Katumulemu katono nyo. Zemo so mani wetu chali ne Pretty Cissy. Agezo kwa ngatulambulire nkola je bakolamu emirimu. Okay. Kali, Pretty. Abantu bafinya tugeze kwa ngatugaza wo bino. Waluwo obutakanya. Obuli mitimbagano bwenze nkola bamu. Obusoka. Oina butakanya kine ne atikaduka katono. Ne tugenze banangi. Yasagala kogera ko muntu oyo bambi. Omumanyi ko ki? Anyway. Kwa nini azimbira abantu maduka? Zengamba. Echa mazima kiri nti. Okay. Sagala nnyo kuwa muntu oyo budde bwange. Olw'ensonga nti tuzze tubeerawo mu mbeera ababiraba bazze babiraba. Okay. Namusanga oba oluusi ng'akola ne nnyingira kye nnayingira entandika okukola. Embeera n'ebaawo n'etaba nnungi oluusi ku ssayidi ye oba oliawo. Naye nze nga tesiina buzibu ate kye nsuubira nti naye talina buzibu naye wennalabira nti oluusi obuzibu bubaawo ennekuba gye twekubangamu oluusi nga nnaakajja mu midiya. So ne nkitwala nti bibaawo. Omuntu yenna bw'ajja mu bizinesi n'akola ate n'akozesa oboolyawo amazima agasinga kugabaddewo wabaawo embeera oluusi ebaawo. So ne nzikiriza nti kyo tujja kubeerawo bwe tutyo leero n'abeera nga mulungi bwe kwegamba bwe bityo sala nnyo bambi muawo katuveewo. Bizinesi yonna ebaamu okusomozebwa naffe fenyini muleba tulina ebizibu byaffe biyitirivu ebiggwayo entalo nnyingi. Ennaku zino olinnyo mawulire ku bintu byonnyonnyodde bizinesi yonna zemuddukanya mubikoze indeed pulojekiti nde nnyo nandyegombe n'okugituukamu era ojjasobola masawo ndabeko ku mirimu gikola ki okwongera okutangaza abantu ebitambula kubanga it's a very good business you're doing. Obutakkaanya obuliwo ku mitimbagano nalabeko ku story ng'eyita ku PT bamuyita PTA Facebook akavuyo kavuddewa bethaine oyo gayira kyekimu. Sijja mwogerako bubi oba oliawo kanga mmanyi bibaawo. Naye story waliwo story ya trendinga oba oliawo ku bantu abamu ku abo boomesholinza amannya gaabwe naye nze sigenda boogerako. Cause saagala. Toyagala? Si babi oluusi gye ndi kubanga nze Bible etugamba omuntu yenna akuyisa obubi tokkirizanga okumulaga nti ate nawe omuyisa bubi. Amazima gali kufuluwa eddembe. So waliwo ebintu ebyankubwako ku bantu abo byabaawo ne bitrendinga ate nga tebyabaawo.